Atumatu ye jeno yoweri tibabura Museveni ne mutabani we Muhoozi kainerugaba ngabacha atuba ate ne report yaba fulumizi duako ne government yabwe okubanga te bali directly oba indirectly antibainamo omukono mukusupportinga aba yekera Abatogomya egwanga eria Congo ba DRC Congo atecha dachi reports endala zifulumye oba zivudeyo ne ziraga FBI atumatu we yakoze okunonyereza nezula te jeno Museveni eranga mwatu ali associated mu corruption scandals. PROJOURN media fetu batu ingidewo okubanga tukuwa updates zona ezigenda mu maso mugwanga eria Uganda eranga bulijjo mwatu nagamba osoka nga no likinga video ate mwatu netubanga tweyongerayo mtumira kubali wano e Dubai e Qatar e Jordan e Saudi Arabia Bahrain e yonaje musinzira mbagala nyo okubanga ate mwatu kumukutu kwe muli mwebali kubanga te mwa subscribing a esawa zino ate mwatu nsonga za jeno yoweri tibwabura Museveni bulirusha ze yongera okusajuka ate chadachi abasajja kasta Bobi Wine agenda munsi zino ate natalagaga na mawanga bulirucha bamutekako eriso tibwabura bulichakola abasajja batandise okumwetegereza ate chadachi waliwo reports ezavudde mu FBI obajiite Federal Bureau of Investigation ate mwatu eyechasinze okuba eyomutawana omwerere munsi yona nebanga reports ezo zafulumye zimplicating ati jeno Museveni ate ne ba associates be ate mwatu bali involved mu corruption scandals zebaze bakola okulya enguzi ate mwatu obuvuyo obwokulya enguzi bwe baze bakola mu gwanga eria Uganda okumala emyaka n'emyaka. Report eno bagicompilinze wali mu gwanga eria America eranga esawa yonna tulinze biki ebigendo okuva mu report eyo na yenga yo yafulumye okakasiza ddala nti tibwabura n'abantu be obaba associates nga webachise okusinzira ku munna mawulire amanyiddwa nga Remy Bahati alisaidiza wali ate mu gwanga eri America okubanga yasobodde okubanga akolectinga facts zino okubanga azitusa ku bantu tulize tulabe FBI kiki ekigenda okuvamu mu report eno ba results ki abakulu bano ze bagenda okubanga ate mwatu bafulumya ku nsonga eyo naye nga fetu gamba fetu wayo okubanga tukuwa update again na maso mugwanga area Uganda liking, commenting, and subscribing ku PROJOURN Media.